Olunaku lwaleero omusango gwe yali meya w'ekiraamo Miritto Mugerwa gwe yawabira abakulembeze b'e Kasokoso okuli Umar Muyanja, David Ssekiziyivu, Haji Musa Ssekigudde, Jude Kabogoza ne David Mugalya guzeemu mu kkooti e Nakawa. Abawawabirwa bakedde kutuuka ku ketinga ne meya Mamiritto olwaleero abaddeyo babadde tebannayingira kkooti. Mamiritto n'abategeeza nga bw'ayagala okubasonyiwa kubanga talaba ky'agenda kufuna mu musango guno era ng'oluvannyuma ayogerezeganyisa ne bapulida baabwe ku nsonga eno. Singa beenenya nze sirina buzibu bwa kubasokoa kubanga Katonda yeyamponya teri muntu muna yamponya naye babadde nga tebakitegeera naye kati batandise okukitegeera era nze sirina buzibu nakyo njagala enteesiganya ezo zigende tuwa okusonyiwagana kubeerewo that's better. Abamu kino bakyaniriza ate abalala tebakisanyukidde era ne bagamba nti bagendagenda mu maaso n'omusango guno kubanga bo bakimanyi nti omusango guno tebaagoza. Saleewo siyinza kuteesa na Mamiritto kuba sirina kye namukola. Ibu aba asazeewo nti omusango agujjayo agujjeyo. Naye nze kye mmanyi mu mutima gwange sirina kye nakola ku Mamiritto ku lunaku olwo bwabanga akeera gyayo omusango kiri eri ye n'okusalawo okwe n'okulowooza kwe. Bano okuli Umar Muyanja ne David Ssekiziyivu bategeeza nti Mamiritto ne bw'abasonyiwa bakumugulako emisango omuli ogw'okubasibira omwereere luzira okubamalira obudde mu kkooti era nga baagala abaliyirire. Ate era alina okundiyirira ebiseera bye namaye luzira n'okumpaayiriza ayigenti omuntu tebalina muwaayiriza. Abalala okuli Haji Musa Ssekigudde ne David Mugalya bo basanyukidde eky'okubasonyiwa ate Jude Kabogoza talaze ludda. Atuwaabira bw'agamba nti mbuvuddemu ogwo guba mukisa omuntu ategeera oba omanya nti otandika bizinesi endala. Era nze eky'okusonyiwa ffe si kibi. Bano oluvannyuma bayingidde kkooti era omusango gwabwe ne gwongezebwayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogujja we banaasalirawo ku ki kye batuuseeko oba omusango bagumalira ebweru wa kkooti oba bagenda nagwo mu maaso nga pulida waabwe David Mpanga n'omuwabi wa gavumenti Doreen Erima bwe bannyonnyodde. Omulamuzi ali mu musango guno James Eremye Mawanda tabaddewo era nga bawawabirwa banyonyodde bwe bati. Omuntu gw'osonyiwa yakola nga yazza omuki omusango ate omuntu ataza musango omusonyiwa otya? Sisanga ku musango. Ate okuvaako e Masaka nga baka ba palamenti bakyagenda mu maaso n'okwera ennemba n'emisango gy'ebyokulonda kkooti enkulu e Masaka etandise okuwulira emisango egivunaanibwa omubaka omukyala ow'e Rakai Juliet Ssubi Kinyana Matama ne munne ow'essaza ly'e Buyamba Amos Mandera. Bano basomeddwa emisango okuli okubba obululu obutaba na mpapula za buyigirize ko n'okukyusakyusa ebyava mu kulonda eyavuganya ku kifo ky'omubaka omukyala e Rakai kyokka n'awangulwa Robina Ssentongo yeekubira enduulu mu kkooti ng'agamba nti munne yamuwangula muna NRM Kinyana Matama mu palamenti aliyo mu bukyamu. Okutandika okubuzaabuza okuva ku ssaawa 12 ne babuzaabuza DR forms zibazifulumya baziyingiza zaagenda okuwera ssaawa 8 ogw'ekiro nga lwafulumya results. Ono ng'ayita mu bapulida be aba Second and Company Advocates agamba nti Kinyana Matama yadibaga okulonda omwali okutiisatiisa ba agenti n'okukyusa declaration forms kwe bamulangirira. Nawangula akalulu zaagera okwera saawa 12 nga 19 nga mmaze okuwangula akalulu naye returning officer n'asalawo okubuzaabuza ne bakyusakyusa forms nyingi nnyo bwe bazizze ne bazizze eri. Ate ye Ivan Bowe eyawangulwa Amos Mandera Buyamba mu Rakai naye alabiseeko mu kkooti yemu ng'agamba nti munne bwe bavuganya talina mpapula za buyigirize nga zaakyusakyusa amannyo okusinziira ku mpapula ze ez'enjawulo ze bafunye. Senfuma Joseph Innocent ne Jacinta Bwanika ebakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.